Namako Kone Omulanga, abantu baguulidde naye nkubira omulanga government. Kano ke kaseera eveeyo mu nsonga eno eddemu ansa z'abasuubuzi. Kubira abasuubuzi baffe omulanga, muleke kukola bikolwa ebimenya amateeka, ffe ng'abasuubuzi tuggala buggazi dduuka n'osirika. Tetuli bamenyi b'amateeka, cause gye tuliko n'aba officials mu government bagimanyi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.